Meya Nsambe Kasensero webali kutulaba Mkulu Sadamu Namirembe Kapeka Mkulu Kaliange Wajajaluwa wawe Semuto Kuwasimwe Kabula Soke Gomba Mkulu Mite Semuto Mkulu Yigalubuto Echotira na webali kutulaba ni Mkulu Kulaishi Echotira na abalalamu enamba laba mulibanja Bali kukampu Luttamaguzi Nange Mbasali Utingako Mwebali kubanga mtulaba Kakati Kampu Luttamaguzi waliyo TV. Seri mjalo chewa mwemitiana etali masanyalaze. Wabate kila sora. Masanyalaze nina. Yendo, uli lendoza yo mbu Museveni atuwa masanyalaze. Museveni akola utuwa masanyalaze. Hei sija kune nyakuwari oba deko minister. Maiwe mroza. Kakati. Kati mbade njagala kugamba abantu bafu. Mdajika za fezi. Eno generation ya basa java musiko zeru welu. Tewali tebayiga yenkola yabwe bavumirira ngobote ne basebo mumbulire yo bote kiyakola che mutakoze ne che muiseo ne fe kisingo kutuluma abakulembeza abali bafuzeke gwanga linabamu bali tebasoma ne bino bikolebwa basajja bayivu ne bapanga pange ebisango kati enakwezo bali bapanze mundu bazitwale ku kitebe kya nupu bayola abana Era fe tukimanyi nti Yes bano abakulu bano mwe mwawayiriza ngobote nete bakomanga ngero mukulu wakugamba musimanyi ekyantu ala musiko kwali kubba kalulu naye atenu mu biwandiko byena kugamba mbu yali mu Mozambique mu Jenkaga ngajjo kuseketerera Uganda no nembozi zabwe tebanyumya bigambo bibiri nga tebananyumya butemu simanyi wenu ya fighting there no babuzani abashini kamulwanirire Ebibozi bozewe mututeka munti twalwana kubanga je mwalwanira obuwanga bwe mwaleka yo muli bosanyu funa abone obugagga bya febyo nabye mwatwala ebimu ye mututeka tinga muli balamu so kino twagala kukibagamba ngera bolaba bapango kuteekawo ebina byabayekera ekyo mwabawa abavuganya kuba omukulu ateeka teeka jaise monache monache tajikoze ku mirimu kuba otunulire mirimu jo ne misava ba monache sibe bajirimu No kubawa ni taka mubuganda. Nadala mwabali tubo mubuganda. Abawo zamu mweba kotulo. Bano simai tugenda kurebeta. Tubeheta kwe kote tuchafude. Bano tuambala bitisati bya chenvu na enge nsia mubaji tuwala. Ngamulo wazanti simai mugenda kubera oba mu Amerika oba Sudan. Kino tuchuchibabu ulira. Fabamu tusobolo kuba protected. Netu tunulira mwabe meme ntono. Abagenda ne murebe etambo bawobu sente butone misana mwogera bilala ekironga mukola bina ekino twagala kibagamba babala muzimu tulaba judges why are you so quiet mubiro biringa kyaguranyi bamubako obuwanguzi na nama fairo ge bagawamba mu makoti mwayogeranga ebigambo judges the so called land friends why are you so quiet na individual ata auntie why are they quiet Now. Because mwe ba judges mwe mulino kuvene mu defending institution ya mwe abasajja abafuge gwanga lya forwa lero te bachali na nsonyi basobola nokusanga ngo ofuruma ne bateke mundu ya mwe mundu motokayo ne bateke mundu ewakawo ne balete ebyambalo kati bagenda bakuriyetinga obubinja bwaba yekera okwatiraka abaana ba Buganda wanu Buganda wano besibyewo nnyo simanyi kubanga ne bolabanga babadde bwe bali balonde ebifo byonna sebo mu government Tewali iwo wano muntu ava mu Buganda ali mu bifo ebinene byonna oba president oba vice president oba prime minister obani kati omusajja akutaddeko mbu the rest of Uganda is fighting Buganda so kino twagala kibagamba sebo nga maliriza nakyo ngende wa honorable engineer kino maliriza nakyo sebo munanka yaffe sebo enensi yaffe namu bebatiti ya mukuru Museveni batiti byanti mulina kuba bafu oba kubera makomera nabana abasajja be mulaba bakwate mundu ababewerera abamunda be bakubana omulanga nga fete tunagira era people power pa abala ne bafa temulowoja anti bano bagenda ku owning this country forever kubatula bache bakola they are clearing people what one time ne bino be bajjawe bya bailo kino kikubulya era sebo kiwanda netegereza olwalero sitabanga ko kunetegereza eno bailo nga bajijewo abamu kuba victims begendo kusoko kukwata bali mu government abamu bali mu government era ne mukama wa mutewe unya kubanga sebo kino chemaliriza nacho abantu baffe bangi bali mu kufira makomera very innocent young men who supported his excellency Kyagulanyi Ssentamu during the last elections Just because they supported the Chagurai, Mr. Museveni kokoted the drone vans. Ezisomba abana bano. Ekiro ne misana. Mubutale bwe wa kiseka. Mubyale yoyona.
Some of them are killed. Neche sagara kigende kurikodi. Abata abana sibe ba prisons. They are not prison warders. There is a created army that is killing very many innocent young people. Ababa deba ba wagira chagulanyi. Sebo kensembe yoka na kafe kabunji wansi. Kasembe yoka bunji nyo. Kafe kabunji wansi. Njagala kusaba abantu bafa abava mu byalo jetuva. Mubera nyopo active mu byobufuzi. Naye muddeyo mukole naddala abantu ba Buganda. Muddeyo mukole abalima mulime ne bulungi bwansadde nsubira tujja kusobola okuzzaawo ensi yaffe Buganda enguru. Ne be babbako ebibanja byammwe kuba mukimanyi nti okubba ettaka wano mu Buganda ise program. Ngezeeko engeri gye musobola okuyamba abantu bamwe. Sebo neyanziza nnyo omukisa guno gwompadde. Sawa sejja Kabaka awangaale.